NOA Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Nakwatibwa namuteeka mu makaage okusinza kunjogerayo era mu makaage eyo gyali mumubonyereza n'omutulugunya naye era ng'ebimu byamutaddemu kwe kumukaka okuyiga olulimi olutali lulwe era ng'amulaga okumuta alina okuba amaze okuyiga olulimi olwo. Tubadde tusazeewo okujja okuŋŋaana okulaga obumu kuba ffenna abali wano tulinga egimutwe lwansonga buli omu asobola era victim mwene enkola, buli omu asobola okuwangibwa, buli omu asobola okutulugunyizibwa, buli omu asobola okugwana tuli mu gavumenti nakyemati. Tukimanyi bulungi kabera bannamawulire bajja kukolwako, kabeera ababaka ba palamenti nabo tubalabye nga basibwa ebisanga ebitali ebyo. So tubadde tuzze okulaga obumu naye era ngaawo eri enkola yaabwe abanafu n'abatiitiizi ne baddemu ne bawamba ekitebe kyaffe. Naye ekibiina kigenda kuvaayo kikole communication endala kibe kikutegeeze kikyetuzaako nabubaka ki obudda eri abantu. Naye ng'embeera ebaddewo abantu bonna balina okukimanya, nkimanya abamu badimandinga approaches ezimu naye tulina okukimanya nti ensi weetuuse n'engeri gye tukolamu ebintu tulina okuba nga tweteekerateekera okukola ekintu nga tukikuusa bukusa so sigezesa. Today we came here at our party headquarters at the National Unity Platform to stand in solidarity with our brother Eddie Mutwe, Civil Edward, also known as Eddie Mutwe, who was abducted on Sunday, and we have been searching for his whereabouts. Police and the military came out and said they don't have him in their custody, and last night we were surprised where the commander of the UPDF came out and said clearly that it's him with our brother Eddie Mutwe, and he has made him pass through a lot of torture, a lot of humiliation, whereby he has trimmed off all his hair. He has done a lot and all the verbal things they can do, and he has now started forcing him to learn and adopt to a new language which is not his choice, and this is illegal. We are forcing someone to learn into something they don't want. We're coercing someone into actions that they don't intend to participate in or they never had interest in. That is very illegal. So in demanding and in standing for solidarity with our brother, we had come to address the nation because each of us is a victim and is a potential victim. We are not just victims, but we are potential victims. Not only MPs, not only the media, but also the common person, the businessman in Chikulo, the farmer in Kasanga. Every one of us is a target of this video. So we had come to just show solidarity and to inform the world and the country at large that we are all victims of this brutality, and we have to just come out and fight and end this regime to see that we bring leadership and we usher in leaders that will be held accountable on the demands and the decisions they make towards the people they live. Okusinziira mu kigenda maaso awo ekitebe kyaffe nze mbirina butiiki olw'ensonga olwali twali tulina okuŋŋaana tubeere wamu tuyimire wamu ne baganda baffe bonna abaawambibwa. Twalabye ejjo nga muganda waffe Eddie Mutwe wakuja ku kibuga ya pulezidenti nga CDF yakuddeyo n'alaga embeera gy'alimu, bamusazeeko ebirego, bamusazeeko enviiri nga kiraga yakubiddwa mu mbeera nnungi, naye lwaliwo nga tulina okubeera wamu, okuyimirira wamu nawe n'okubateeka mu ssaala n'okuvumirira obutali bwenkanya obwa gavumenti eno. Naye tulabye nga amagye buli kika kyabyakwerinda kiri awo, militale, poliisi, amagye, buli kika kiri awo. Nze mbuyita bukikirizo n'ensonga tuli ani amu tekiina kiri kyona kyatulwanyisa bo balina buli kimu, naye n'okukuŋŋaana kw'abantu kiraga nti nno bakutya ekyenkanidde awo. Erinnya lya Kuraishi Guzman na National Unity Platform. Mwengaba National Unity Platform ab'ebyokwerinda byonna kubasalako ne babagana okuyingira mu kibiina kyammwe mu kitebe kyammwe kiraga kifaananyi ki? Ekisookera ddala gavumenti eno eyajja mu buyinza batugamba nti batulekera emirembe, naye nga abavubuka tulaba nti kino si mirembe. Lwaki? NUP political party eri registered mu electoral commission. So therefore tulina obuyinza bwonna okwetala mu ggwanga lyonna okulaba nti tukolera obufuzi mu Uganda. Ffe twebuuza ssaawa zino ab'amagye bakolera ani? Bakolera NRM oba bakolera Uganda? Because ffe tetumanyi nti ab'amagye balina okubeera nga bakumakuma Abanayuganda n'ebintu byabwe
ate si kukuba abantu n'okuyingira ebyobufuzi because mu article ya mu mateeka g'abamagye tebalina kubeera partisan wadde naye ekifo ky'abamagye okukwata CDF mutabani wa Museveni okumugamba nti no speech n'ebyokola bya bufuzi bo bamuleka ate ffe constitution yawa tikukole ebyobufuzi nga tulina regista tulaba abamagye ate bo bajja ne batusalako n'ekitebe ne bakiwamba so therefore kitegeeza poliisi n'abamagye bali partisan abana Uganda eno poliisi si yaffe ndooza ya famire kyekiseera tulonde NUP bano abantu twagobe mu buyinza because gye tulaga tulaba nti si yaffe egenda mu matika. This is the warning. Erinnya nze Ayas Paul Ayas Paul kansala w'abavubuka emutundu kiki ekigenda mu maaso mwenga aba National Unity Platform mubadde mwekalakaasa kiki? Muganda wange erinnya nze Rutamaguzira Jabo kubanga kansala Katooki ene Wamala. Kyannaku nnyo okulaba nti poliisi n'amagye birina endowooza bwetyo. Ennaku ntono nnyo amabega bakutte security edimokweta okulaba nti enjiwa gye bayire okukwata omuntu omu aba security kiraga nga abagenda okwekalakasa senda obusire tuliko yagala ekibuuwa kyaffe kinene nnyo olwaleero lwokalokka tubalowooza kino tuyinza okwekalakasa ate polisi kuyabula n'amagye ekirawo kutandika okwonona ekifaananyi ky'amagye gaffe ekifaananyi kya polisi yaffe okulaga nti bannansi bateekeddwa okuvugibwa mu nfuga kutiisibwa bwetyo. So Buganda wange kibuuzo kyenyinza kugamba asa kyenyinza kugamba tetuteeseteese kwekalakaasa wabula tuzze kubuulirwamu kweteekateeka kumanya nti ekibiina kyaffe kiteekeddwa kutambula bwekiti oba kiteekeddwa kutambula bwekiti naye nga sibyasoka. Bino byonna ebikolebwa byongera kubatiisa mwenna abeedinti kuddamu kwemabega nekulamazi Olusimbi kansala tudimbuya tulina okwemulugunya okw'amaanyi baatuyinza okujja ku kitebe pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu yatugamba tuteekewo embeera mu mbeera yonna tubanja abantu ba political prisoners be baasiba tetulina buzibu bwonna tuzze okuteesa ku nkiiko z'abavubuka zitugenda okulonda wansi tuzze okuteesa ku banyabu be baakwata tubanja abantu baffe be baakwata ba political prisoners abali mu makomera tetubanja tetujja kutiisibwatiisibwa tujja kusigala nga tulemerako paka we tunaawuno eggwanga lino twagala ggwanga lyaffe people power our power amanyi asigadde abedisiti Walusimbi kansala tudimbuya. Kakomera kaba bakuntumye erinnya lyange nze Dr. Mirembe Joel nga NUP nkolanga secretary of professionals era akulira professionals league national executive committee. Olwaleero tukungaanye ng'abakulembeze ekisooka okutema ettoto kulaba bannaffe abongera okukwatibwa buli lunaku olwatali musango gubagulwako gutegeerekebwa ate era ne batatugulirana gye babasibidde kitegeeza oluusi ne babeegana nobeeganaga eri mutwe bamukoze eki bamwegaana naye bwe bamala omwegaana ate ekitabani kya gundi ne kivaayo ekitandika okusaasaanya amawulire agalaga nti kyekimulina naye nga tekirina musango gwe kiraga nti musango bwe guti gwamuguddwako olw'ensonga bweti era ali mu kifo bwekiti ng'amateeka bwe gakola ki egalagira. Ensonga eno balabika bazze bakwata bannaffe nga bagulabanga omuzannyo engeri bo gye bava mu nsiko banyumirwa nnyo kirabika okunyigiriza omuntu okulaba omuntu ng'akaaba okulaba omuntu nga yeekyaye naye naffe tugenda kweyongera okwekola ki okwekyawa era tugenda kuteekateeka okulaba nti tetukkiriza mbeera bweti kugenda mu ki mu maaso era bano bagulabanga omuzannyo naye beetegereze bamanye nti n'abalala babafaanana kubanga kati bo basukkulumye ne ku ba Gaddafi basukkulumye ne ku ba Bashir kubanga kati bo batunyigiriza mu byenfuna obuweereza tewali naye ate bajja
batulondoola nga batugyamu abantu baffe. Obutamanya muntu gy'asibiddwa kikyamu era tukivumirira nga NUP, naye kyetubasuubiza kiri kimu, tetugenda kugwamu maanyi baba ekigenderera kyabwe kyakutukuba mbooko kutumalamu maanyi ffenna tuzikire. Tetugenda kuzikira, tugenda kweyongera kuzimba gaali, tugenda kweyongera kweteekateeka, tugenda kweyongera kukunga bannaffe okulaba nti tutwala obuyinza bw'eggwanga lino tusobole ozimba Uganda empya ekolera buli munnayuganda. My name is Dr. Mirembe Joel. I'm the leader from the Professionals Reach in the National Unity Platform. We had planned to gather today to discuss and also stand in solidarity with our comrades who have been arrested, in fact not arrested, kidnapped and detained in two unknown places, what we normally call the torture chambers or safe houses that we don't know. It has been it is a growing habit, and the last victim was Eddie Mutwe. But what is more even annoying that the first son, Muhoozi Kainerugaba, is making jokes, carelessly commenting about how he has detained Eddie Mutwe, how he is teaching him Runyankore. Eddie Mutwe is a Muganda like me. Forcing him to learn a language is torturing, basing on his being a Muganda, basing on his tribe, something that we detest. So we had gathered to see how we are going to secure our courage. And they have now cordoned off our offices. They can't allow anyone in, they can't allow anyone out. So I want to ask this government, do they think this is sustainable? That's one. Do they think they can pull us down by just near intimidating us? The more they intimidate us, the more people raise, people who cannot come on camera. Time is going to come and we shall pull them physically out of the offices they are occupying. Because now we are planning for an election and they are stopping us. The Constitution gives us the right to use any other mechanism possible to safeguard the Constitution. They are violating it. Moses is violating the Constitution every day. You see, he handpicked Eddie Mutwe. He's telling the public that he has him, that is training him Runyankore, that is what can I use? That is now indoctrinating him into his personal values as an individual. That is torture. Uganda is a signatory to the World Anti-Torture Declaration. But we sign very many of these, but we don't put into action. The time has come, and I want to call upon Ugandans, especially the elites who think that this does not concern them. It concerns them because when Trump was taking away aid, he took away their jobs. And I can tell them a lot more is going to happen until when they join hands with the common people and we fight bad governance such that we can live in a country where each of us is able to enjoy, is able to thrive, not just to live in fear. Most of us are living in fear, but I can tell you we are going to push the struggle forward. Whether they continue to intimidate us or they stop, we are going to push this struggle forward. And I can tell them, the time is not very far. They are going to leave State House and the people are going to occupy State House. Inshallah. All right. Kale.